Balamusizaako amannya yandi kyutiise mugabo ye bakyayita era nga ngenda basomera ekitontome ekiyitibwa Amagezi g'omunafu. Ekitontome kino twakiyimbanga era nga tuyimbye abo abantu bonna abalinga beefuula abaagala obutakola mirimu nga bakumpanya bino beebuzaabuza nga tebaagala kukola mirimu nga bino bye tubayimbira okubalaga nti tubaguddemu. Chikenda wechite. Bundu ne bundu gira bundu balibuzani. Bundu ne bundu gira bundu balibuzani. Amagezi g'omunafu nga manye. Alaba busasana nti nfa. Alaba buwongera nti mponye. Bwe basembeza ettooke ng'abega. Embega abega mwenda zinyini. Okusikamira ettooke nti nkoko. Ebuto okuleeguka nti zike. Bwamala okwebunduguza nti nfa, bwe bamuwa ettakala nti anywe, yonna ayiwa wansi nga zina. Bw'alaba busaasaana nti enjoka, enjoka zinaakuta mu bannyamu. Olaba kusoonooka nti kovu, ng'aserengeta okulimeeta ekule. Bw'akutamya omugongo nti nfudwe, atemako wano nawali nti enjoka. Enjoka zinaapita mu nze ndabye. Ngakala akatenkumbi agende, akalimira akanaaba bubi nti nfa, ekikunta gye kibadde ku bbali, ng'omutwe agubuutukira gwonna, bundu ne bundikira bundu bali bosaani, bundu ne bundikira bundu bali bosaani. Mwebale nnyo mwebaleetera okuwuliriza, mbadde nsaba nange musubscribinge ku YouTube channel yange, oba munoonye for Judy's Basket ku YouTube, bwe munaagifuna. Subscribe nasanyuka nga mukinkoledde mwebale nnyo mwebale ettala akuume.